nze Chosen Becky akayimba kafa akapya party time kafumye ku YouTube channel yange. Obulamu bugamba butya? Obulamu bulungi. Kulikawo ku nnyonyi. Ennyonyi. Nzikulikawo enzirinya. Ngenda kati Sweden, German. Antu beebuuza okikola otya ggwe atava ku nnyonyi? Sakya Katonda simanyi kubanga ne baminisita abamavuza. Naye era nebaza abawagizi bange abanjagala ennyo ne bagamba Becky ayina okujja e Germany tugenda kukola ekisoboka. Abantu bange bafani bange Uganda bafani bange bali wa Uganda n'okwebaza Katonda n'abazadde bange abansabirako. Nnaku zino tukulaba tambula nnyo n'omwami. Nnaku zino ziri mmeka? Buli wamu okuva owadde e Uganda kiki? Kaki ke mubala? Ondabye meka? Mingi buli wenkusanga abeerawo. Kireke gwe ng'otambula nnyo n'ensawo kiki? Tugambe y'ensawo yo. Nedda mukwano ekyo kireke. Omuntu bamubuuza lwaki otambula n'essaawa ku mukono. Anti mbadde mmanyi alina kubeera eri nawe n'obeera eno mu bizinensi zo. Era zibeeramu ezize gwe tofaayo abafaani banamulaba nga bakomplaining. Ayinza omubba. Amanyi kyalina oba omanyi kyolina. You just look at people. So akayima kange akapya kali ku YouTube but still these are relationship issues. So tukumanyi nga international artist wano atweinforminga kuli kimu ekigenda mu ggwanga tubadde neggulira ery'amaanyi Lala Will Smith. Kati gwoddako ambuuza ku relationship ngonkuba lwi sajja mutuufu. Bannange buli omu tuyita we tulina okukoma nga bw'owulira ng'oli down nga bakubuuziza ekintu ekikuswaza nange bwempulira. Ate n'ekirala tuve ku mbeera ey'okwagala okuswaza abayimbi. Omuyimbi ya representing eggwanga. So kunyumize nga wakalaba ka vidiyo ako. Nakalaba of course nakyandastanning omusajja yakaaba n'amaziga actually nange nakaaba. Wali ku side yani? Ndi ku side ya Will. Ogambye ani? Will Smith. Ate kyali wange so I stand with him in always. Era nakuba kasimu ne Mukwano. Bireke ebyo bireke wamukubye nanga Becky kyannumye. Omuntu akola kyana atakola kinateyogera ku mukazi we yakaaba ku simu naye mu understanding era namutegera ne mugamba okireka. Naye nga mukulu wange nga mukwano gwe nga kyali wange yampadde ekyokuyiga. Era ddamu oyogera ekigambo kimu ku relationship nkikulage kye nayize. Kukuba bukubi nga ate oli yali just comedian. Tobazannyira ku bulamu bwa muntu tebazannyira ku muntu. Komedi wo mukole ku nkoko gye ziri mukole ku bisolosolo naye omwana w'omuntu gwe weefaananya leero oseka naye nkyokaaba. Tolina nsonga lwaki omukolerako komedi tebinyuma naddala ng'ekintu kyannaku. Kati gwe mukwano gwo Will Smith olwo omala omukubira akasimu yeyakubidde olwo atandika atya? Tokiremerako ensonga zino za nnaku era wanalaba nti namwogeddeko kuba afollowing ajja kuŋŋamba wakoze bubi okunnemerako ate byaffe biri paasi. Anti twagala otubuuliremu ng'olwo oyogera otya omugamba bugambo ki? Namugomeza. Olwo otandika otya tubuulire watandiseemu. Anti kale kati nga bwe genda mu America ebyo byaffe kale tubane tubano tujera bitegeera kwa nga tubeera twogera Luzungu. Ndumanyi. Tubuuli abantu baagala omumanya Chosen Becky yayogedde ebigambo ki? Yangambye, hi Becky, I'm down, bro, I'm down. You know this motherfucker have played on me. Okay, Golo n'omuddamu otya? No, bro. You don't have to abuse him. You don't have to slap him. You just need to cool down. You need to be simple. You need to understand him. It was like, Becky, no. It was emotional. I mean, he talked about my wife. You know what it means to me. And Magamba, I know, bro. But you need to calm down. You need to understand people. Don't not let the fool you, bro. It was like, yeah, I mean, I understand it, bro. But I'm a bit down. You know.
oba kitegeera nkitegeera ayogedde ebintu bingi nnyo naye nga omuntu nemutegeera era nemukakanya naye ate mwakomekereza mwetonze twakomekereza twetonze kubanga ffe ng'abantu abava e Masaka ekyo kyaffe kyampisa okitegedde nti omuntu ne waba akusobezza oba omuntu alaba ki twetonda ne oba omuntu yali mu nsobi twakola bazadde baffe batugamba ne bwe waba akusobezza olina mugamba maama nsonyiwa ng'ate yakusobezza so kati ffe ng'abava e Masaka ekyo kyaffe era si kipya era nange neetonda kulwa will kyali wange mutusonyiire ddala yakikoze emotionally tumuunderstandinge naye ffenna abaana b'e Masaka tuunderstandinge ensonga ezo tumusonyiire kintu ki ekyali kikutuuseeko n'owulira ng'owulira nawe oyagala osabula omuntu oluyi tekinnaba kubanga nze nasooka okutegeera ebintu ndaba birabe kasita nfuna abampaana bafaani bange kasita bwewonvuma nze nga nengenda ku peegi yange ng'omwana agambye my diva I love you Becky onnyimbira bulungi bw'otalimba ku mukolo gwange sirikola nange ejja bangi aboogera ne bakwogera naga kyoza ni Becky ennyindo abo bo bayikola oti kyojja kidiriikingamu tumanye we tukoma muganda wange nja kuba tula oluyi lwabwerere ono mwana weekamba si kyo kati omwana agambye yalabye akayimba akapya kebayita party time naye awulira akeewulira okewulira ngenda kwogera bitono asooka kayimba asooka zina ono mwana muzinyi asooka zina akuba bukubi muzinyi kale kati so ndi muyimbi naye era ninawo ekitono ekyokuza yegwe Remake Remake ono omwana alina talenti kikyo yagala kyoze nyakolere kyose nyakolere ndowooza like oba asobola okubeera like kuba nga ebintu ebimu asobola okunyambako like sho ezimu nga bamuyise nange nefolowinga nembeera okitegedde gwokola kusinga biki nze okusingira ddala woyinza okundabira nti ninawo akaku stage performance okitegedde oli dansa byonna mbikola naye kyesingira ddala okuyimba kati muli eri ki kyowandigambye mu Mukama Katonda ono kensanze kyoze ni Becky kanti mugambe bulijjo njagala okimugamba n'ekirala kyembadde njagala omugamba amanye nti nange gyendi ngankumanyi baby girl Remake okimanyi kinkumanyi ate nze mbadde sikimanyi twali ffenna ekasenge sikyo yes twali ffenna kati otegeeza kyate ng'oli w'e Masaka naye ebiseera ebyo nali nkyalina wali okyali muto era okyali muto noza okuze okyali kati sikyogamba nalinga wali we nali nenkana nga sibalina kwongera nabi naye ng'ofuuse mu rasita mwana wange bane munyononedde omwana ng'ofuuse mu rasita omanyi n'okukolamu kano akabobi kyaddemu kirala tulageeko kyoyinza okuba oliawo nga n'okuyimba tomanyi manyi mbawemu tuwemu kachipadi saina mi ampininya newene kachipadi gwe ngene yakoro bukomi bwani yasidomi kantupa mikiro beba sani ya fedo meba bari ya bodo sakachana anagada ngombuo gan otishine wani yo bari yoka nafikale ati the design tuyibiremu ng'owaana kyoze kirizemu wano nekyozeni yenna yenninesiza kaviri Kono. bannange nga yegwaliko oyambadde gulinyika obusubi ze nyambadde yelonga akubyemu ne bulaka ndabona mwe mukubyemu bulaka ate oyina nemba ku sati ono alina kimuli ku sati Remake lyerinnya mwana alina mwana wange talenti mumusapotinge ono mwana affe w'e Masaka kabebi kakyali kato kawagire tuli mu biseera bya kusoma sooka otubuulire kusomero ogendayo ddi kusomero ngendayo kusomero yaffe tufayo sawa 12 kati oluvudde kusomero n'osulamu obuzunga paka wano paka wano onoonya iti
Okikwasaganya otya? Onoonya ki? Kati okikwasaganya otya okubanga osoma ng'eno olina mu music? Omwana anoonya iti. Okukikwasaganya kyo kuba zino Lwamukaaga ne Sande ezo zote ziba za kusoma kyo kiri buli omu akimanyi laka awo weefunira obudde obulumba busho buli wemu weenda wesala naye ennaku zino ennaku ennya ez'okusoma toyinza kusangamu nga ngenze kushona Golowooza totuka ekiseera n'ogamba nti kati ntandise okuyimba okusoma kansooke nkuyimirizeemu olwoka ofuuke school drop out. Nedda ekyo kyo kisikyobola kubanga okusoma okwetaaganako kuba osootuuka kale ku interview live nga boogera Luzungu ate nga wakuma mu P7 kati oba ogenda kwogera ki? Saa zino oli mu kirasi ki? Ndi mu P3. P3? Bigambo ng'oyo bijjawa bino byonna. Masaka teva kifu tubabalamu tuba ku point wala talent ngeno mwana muto oyo Masaka buli omu ava Masaka liga soko bagere kuba naye Masaka babuzeeko bana beka Masaka wobagondeno mupagidde banaye kupatero wena mwajutomo tumire onamba tumira banange babalinyo mebalire ddala babalinyo mebalire ddala era wobanga olina ekitone ky'Emasaka vayo tozikiza kati ayagala okufolowinga akusanga wa? Agenda ku YouTube just typing Remake official yateweebyo otekako official TikTok gwe tobimanyi? TikTok mbadde sinabakuyumbayo nnyo naye zino ezisigadde okugezanga Facebook, Instagram, Twitter, biki byonna abayo. Oyina essimu? Essimu mwana gyagirina. Of course. Rebecca, so gye mukolemu.